Gweno muna Uganda munange atwe yunzeko era atuuliriza ku mukutu gwa feguno ogwa OMG Uganda tukwebaza okubanga otwekuumirako olwaleero ensonga eri mu ddiiro tugenda kutwalako mu paliamenti yatu eyeggwanga Uganda twogere ku njawukana eziri mu bakulembeze baffe nga n'olunaku olwaleero tukuleetedde enjawukana eri makati g'omwami Joel Ssenyonyi ng'ono nno ye MP wa Nakawa West ate ng'era ye mwogezi w'ekibiina ekiri ku ludda oluvuganya gavumenti ekisinga ababaka abangi ekya National Unity Platform oba kiyite NUP nga kino kikulemberwa pulezidenti w'abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu oba muyite Bobby Wine era ng'omwami ono alina obuvunaanyizibwa obulala mu paliamenti yattu eyeggwanga Uganda nga ye chairperson oba yakulembera akakiiko ke bayita Cosase gweno ali eyo munnayuganda atamanyi kakiiko kano bye kakola ke kakiiko akabuuliriza ku bitongole bya gavumenti byonna ng'era gye buvuddeko emabegaawo mwalaba omwami ono Joel Ssenyonyi ng'abuuza omukyala Jennifer Bamutulachi akulira ekitongole kya Uganda ekyennyonyi ekya Uganda Airlines ebibuuzo bingi ebyali byagala n'okumukaabya amaziga gyegyo emirimu akakiiko kano gye kakola ng'olutalo alulimu n'omukyala Anita Among nga ono nno ye speaker oba omwogezi omukulu ow'eggwanga lyattu Uganda emberebezi weva oba olutalo weruva makati g'ababiri bano ye mukyala Anita Among okuvaayo ku floor ya parliament neyennyamira oba n'alaga obutali bumativu eri akakiiko kano ye kagamba nti tekakoze bintu nga bwe kalina kuba nga kabikola oba kabikutte mu ngeri ey'akasoobo omukyala ono avaayo oba ayongera okukittaanya nti akakiiko kano kateekeddwa okukola alipoota mpitirivu ku bitongole byonna ebya gavumenti naye kyennyamiza nti ebbanga lyonna lye babeeredde mu buyinza nga bakulibwa omukulu Joel Ssenyonyi bakakola alipoota 5 zokka kati nno omukulu Ssenyonyi nga namwe bwe mumumanyi nti tanywa buteeka naye avuddeyo n'amwambalira n'amujjukiza nti naawe maama nga tonnaba kufuuka era nga tonnaba kutuuka ku ddaala lya kubeera sipiika wa paliamenti naawe waliko ku kakiiko kano era nga bw'ogerageranya alipoota 5 akakiiko kange ze kaakakola mu bbanga ettono lye twakamalako lisinga mwe alipoota ze mwakola ku bbanga ery'emyaka 3 lye wakatuulako era ayongedde okuvaayo n'amwambalira nti n'alipoota 5 z'oyogerako ezaakakolwako zonna ze tukuwadde toziwadde mwagaanya oba tosobozesezza kubanga zikubwako ebirowoozo ku floor ya paliamenti era omwami Joel Ssenyonyi avuddeyo n'ayambalira sipiika nti afubye nnyo okulaba nga ayisa olugayu n'okuyingirira emirimu gy'akakiiko ke era n'ajjayo ebbaluwa sipiika gye yamuwandiikira ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwa Agasti omwaka 2022 mwe yali amugaanira okuleeta bannamawulire mu kubuuliriza ku nnyonyi ya Uganda oba kampani y'ennyonyi eya Uganda ekintu omukulu Joel Ssenyonyi n'akakiiko ke kye baagaana okukola era ng'agamba wano wandiba nga we wavudde embererezi oba we wavudde okubanga tebakyakkaanya kakati gweno munnayuganda bw'owulira ebyo byonna ebiri mu paliamenti yaffe n'abakulu okubanga baneneŋŋana kino kitulaga nti bingi ebitagenda bulungi
era nga wano OMG Media tugenda kufuba okulaba nga tugezaako nnyo okuleetera biki ebiri munda na nsonga ki lwaki bino olunaku olwaleero bibaawo. Kati olunaku olwaleero gego amawulire gembadde nina ku lwammwe Bannayuganda, for God and my country, tulabagane olundi.